Abenju ya tamali mirundi bazeko wano. Nabulira saba sajja. Ntibajja. Nanga ntiba bagala kwetonda bajje kubanga okwetonda kya buntu bulamu. Mwabale kwe kumira kumukuto gwa Ugandan lifestyle nze siga wa Murishidi. Mukusoka, familia y'omugenzi tamale mirundi, webali maso ga Katikkiro, banono nobala ganga, betonda eri Obuganda, kulwa enju ya mirundi. Mumbera bwetyo, ebenono, abamu nebeya ulamu, juni yanga ya gamba tajja kwetonda, ate saideni ndala bo, nebala bangono chakoze, chitali chirungi, bya viramu, yonabye mwala wa mukatambi. Kati, unako olwaleero n'omuvandime Frank Gashumba, ono naye ngali maso ga Katikkiro, aine ensonga ze, z'asobodde okubeera nga ayogera. Frank Gashumba, mujjukira weyagenda maso n'okubeera nga alumba Katikkiro. Tiyalumba Buganda, wabula yalumba Katikkiro. Ono bingi nnyo byasobola okubeera nga ayogera, era kyatalekayo. Nga tekiriiyo. Yali mukambwe nnyo. Naye oluvannyuma lw'ebyo byonna byonna okubeerawo era zenga akyogera nti ezimu ku nsobi ze yejjusa mu bulamu bwe kwe kuba nti nno Katikkiro yamutankuula. Okya bulungi nnyo nti ezimu ku nsobi ze yejjusa mu bulamu bwe kwe kuba nti Katikkiro yamutankuula. Era n'agamba nti ekyo ekyagwawo yafuna amasimu mangi nnyo nga bamubuuza mufaaki. Mufaaki. So, bila bina nebibeerawo, at the end of the day, ndowooza ng'omuntu omukulu n'alaba nga line gy'alina okukwata ate kuddayo okusobola okulaba ng'agonjoola ensobi zonna zonna ezaaliwo. Kale, mu mbeera bw'etyo, Frank Gashumba, tujjukira nti ekyo bwe kyabeerawo abitekisi ye wala bawe ebyonoonese wasonga n'agamba nti baagala abantu bakuŋŋaane batambule paka ku maka ga Gashumba abannyonnyole lwaki yavudde Kamalabyonna. Kati mu mbeera bw'etyo Frank Gashumba kino ekintu ky'akoze kiraga ki? Nti ne bw'olagawa kalicha eba kalicha olya bulungi nnyo abantu bonna betutambuliramu omumosanga nti ono muteeso mucholi mukalamojja n'abalala ab'enjawulo at the end of the day oyina okurespectinga tribes ne kalicha z'abantu abaki abamu omuntu osobola okubeera gwe ng'omumanyi ona personal basis ogamba gundi mumanyi gundi mumanyi naye singa kituuka ekiseera n'abasukkulumako oba n'abayitako ate ekitiibwa mwolina omutwalira si kyekiri oligo wali amanyi kikyengezako okulaga nti kibanga onalaba famire y'omugenzi Tamale mirundi Tamale ne bw'abaddewo nga mulamu si ye yali omusika wa taata we wabula ate twalaba Muzeyi Ssali nga ye musika kitegeeza Tamale aba alina okuwona ekiki ekitiibwa. Ebyo byonna ne bw'ojja n'ovaayo n'oyogera kino n'oyogera kiri n'oyogera kiri era ensi esigale kusika ku kiri n'abaana bo b'ozadde bagenda bakula nga kiri kyowakola ng'olaga amaanyi ate kikusika nga kikuzzaayo. Olya bulungi nnyo abantu tebeerabira n'emyoyo tegyerabira egya bajjajjaffe. So mu mbeera bw'etyo tujja kugamba nti Frank Gashumba ekintu ky'akoze kya bugunjufu newankubadde oyinza okulaba nga sometimes asobola okuba nga badde alina kyayagala okuyisaawo naye wadde aba alina kyayagala okuyisaawo as long as atuukirizza ekyo kubanga newankubadde abantu bakomplaininga ne bagamba nti offices Abaganda si be bakolamu kino Abaganda tebaliyo kino Abaganda tebaliyo naye tekijja okuba nti nno Abaganda bangi ojja kusanga head mu kitongole ekimu nga wa tribe ndala naye ate abaddirira bonna weesange nga Baganda. So weesanga nga
ekintu kye wakola abantu batandika sometimes okuboola n'olabanga mu butuufu olinga eyatta omuntu bwe mba nkyogera. So mu mbeera bw'etyo kankutereyo speech Gashumba gy'ayogedde bw'abadde nga atuuse mu maaso ga Katikkiro. Nze Ssegawa Mulekyeko. Zize kuzzaawo nkolagana na nkolagana ne Katikkiro wa Buganda. Era ebyo mbimusabye mu woofiisi ye kubanga namumanya banga ddene nga ayina law firm gye bayita Bole and Mayiga. Yes. Ekyaliwo. Okay. Ne mumanya nga ate minister wa Ssaabasajja Kabaka, minister wa information. Programu yo gye wakolanga nga bayabanga olwakutaano. Nga nze ne maama wange tugiwuliriza nnyo. So obumulumulu bwe bubeerawo situba na mirembe. Situba na mirembe. Obumulumulu bwe bwaliwo, mukwano gwange Bishop gwe nsinga okwagala mu Uganda ayitibwa Silvers Gumba. Yangamba oli Mukatoliki. Ate oli we Buddu. Buno obugulumbu situkola ki? Situbwetaaga. Ne bambi n'omugenzi Kizito Lwanga ne Jude Mbabaali yali gavana w'e Masaka. Ng'ensonga ekoze ki? Endeese wano. Nga nkusaba enkolagana gye twayina egende mu maaso. N'ebigambo bye twakosa nga si birungi olumu kitulinnya. N'otuna n'ogamba vidiyo eno yali nze oba yali muntu mulala. Tuli mu nsi etustressinga nnyo.